Abalamuzi b'ekkooti ensukkulu mu lunaku olwaleero babadde baakuwansala mu kusaba okwateekebwayo mu National Peasants Party Robert Kasimante mwe yasabira kkooti eno emukkirize afune obujulizi okuva mu kakiiko k'ebyokulonda ku buuma obwakozesebwa mu kulonda wamu n'obujulizi okuva eri omukulembeze w'eggwanga. Kkooti eno era ebadde yakuwansala mu kusaba okwateekebwayo Kasimante mwe yasabira okubaako kajojijoji w'ebibuuzo gw'abuuza ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama wamu n'amyuka Ssaabawolereza wa gavumenti Jackson Kafuzi bwe yategeeza nti bano ebirayiro bye baleeta mu kkooti baali beetaaga okujja okubinnyonnyolako. Wadde nga kkooti ensukkulumu ebadde yakuwansala mu kusaba kuno kino tekisobose oluvannyuma lwa Kasimante ng'ayita mu bannamateeka be okuteekayo okusaba mu kkooti eno ng'asaba kkooti emukkiriza aggyeyo omusango gwe yaggula ku Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Kakati njagala kutegeeza eggwanga lyonna Uganda ne international community nti olunaku lwe nasalawo okuwabira Pulezidenti Museveni nti yatubba, ekyamazima yatubba, era Oweekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu Robert yali alina okubeera Pulezidenti w'eggwanga. Naye bwe nasalawo okuwabira omusango Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, ebibiina byonna ebyali bivuganya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni byatusuubiza nti bigenda tuyambako okutuwa obujulizi n'okutuyambako okutuwa sapooti okulaba nga tuyimirizaawo omusango guno. Nagenza okukitegeera nti singa nga mu buzibu ne batampa sapooti era nga ne sapooti baganya okugimpa, bagenda kunsaba bbiiri okulaba nga nyimirizaawo application gye nabadde nsabye okukebera biometric machines. Nga biometric machines okuzikebera ku application gye twabadde tusabe ne balooya bange twetaagisa $1 million esukka mu $5 million eza America. $5 million eza dola kitegeeza sente nnyingi. Nze ndi peasant ate nva mu kibiina kya National Peasant Party. Nagenza okwetunulamu ne bannange nga sente ezo tetujja kusobola kuzifuna. Nensalawo omusango okugujjayo tukozese plan B okujjako Mwami Museveni. Nabadde njogerako ne Mwami Katana owa NUP n'agamba nti okujjako Mwami Museveni oba okukozesa plan B oba okukabanja tekirinaako limiti. Essaawa yonna tusobola okukabanja. Era njagala kutegeeza Mwami Museveni si gwe Pulezidenti w'eggwanga lino Uganda. Tulina plans endala nnyingi ze tugenda okukozesa kubanga ekya kkooti nze nga Kasimante Robert owa National Peasant Party sijja kukisobola. Ekya kkooti nkigezezzaako naye abalala baganya okunnyamba. Simanyi oba abalala bakolera ani, oba bali ne Mwami Museveni, oba bali ku opposition side. I didn't know because in the beginning twalowooza nti tuli muntu atya omu era bagenda twegattako batwetera obujulizi. Nagenza okulaba tubasaba kino tubasaba kiri twongereze ku byaffe bye twafuna nga nze Kasimante Robert kubanga bwe nali namisindwa aba SFC bantulugunya ne banyiga n'obusajja ne bankuba ne bankwata bubi ne sente zange ne zifiirayo n'obusajja essaawa zino sikyalina n'amaanyi ga kisajja. Toseka nendowooza nti n'abalala banaleeta obujulizi obufaananako bwe butyo tujja kusobola okuyimirizaawo keesi. Supreme Court ye kkooti enkulu esingayo mu Uganda etazannyiribwamu. Bwe bakuteerawo nti olina kusasula $10 billion ku muntu akusinze nga toleese bujulizi bumala oba olina okubusasula. Kakati nze peasant Kasimante alina essomero ly'emikono n'azijjawa nga ntaddemu neza campaigns. Nenkyeyabama neŋŋamba nti omusango kwangu ggyeyo tugende ku pulaani B. Era njagala kutegeeza bannayuganda tebinnaggwa, tukyalina ekiddako singa tuba tutambulidde wamu ng'omuntu atya. Era njagala okutegeeza bannayuganda bonna nti Oweekitiibwa Kyagulanyi kakwata eri, nze ngenda kukwata eno. Pulaani eno gye nabadde nkutte twagiteesaako naye akwata eri abule ababuzeebuze nga nze mbabonyaabonye eno mu kkooti. Naye Oweekitiibwa Kyagulanyi njagala okukuloopera nti ebyeno binnemeredde. Ebyeno binnemeredde
kubanga gwe tuvuganya nakyemalira gwe beera ku side eyo nange kanjiye plan B yange gye nalina mu bwongo bwange nja kutegeezaako mukaffe nga bwe tucommunicatinga okole ekikyo nange nkole ekya. Kasibante mu kusaba kkooti ensukkulumu okuggyayo omusango guno ategeezezza nga bw'alina ebbula ly'ensimbi eriyimirizaawo omusango guno nga mu kyo yeetaaga obukadde bwa $5 za Amerika 5 okulaba ng'ayimirizaawo omusango guno mu kkooti n'okusasula bannamateeka abamuyambako. Teyina buyinza Muzeeyi Museveni yaleepinga bannayuganda, obuyinza si bubwe. Era njagala kutegeeza bannayuganda Pulezidenti Museveni si alina okubeera pulezidenti w'eggwanga lino. Oweekitiibwa Kyagulanyi alina okubeera pulezidenti w'eggwanga lino kubanga akalulu yakakola ki? Yakasinga. N'obwange because nze saaloopa nti yampangula, naloopa ebyakolebwa ebitaali bituufu kye tuyita irregularities. Muyinza okuba nga temwasoma Luzungu, nze natuuka ku University e Makerere nga temukimanyi. Kakati era bannayuganda nakyo bakimanye ekyessente nti omuntu yafunye ssente, omuntu yafunye ssente afaananga nze otatulaba ensiiwuuse. Kakati eyo eyinza okuba propaganda. Ekirungi be mbadde neesimbyewo abasinga bannamateeka bamanyi kyekitegeeza okuyimirizaawo omusango mu Supreme Court. Supreme Court ye kkooti esinga mu Uganda amaanyi. Siyina wadde olwataano lwe nafunye era seegomba ku meeting wa Museveni whatsoever. Kakati oyina endowooza yo gwe beera nayo. Nze omulimu gwange gwakujja ku Museveni mbagambye mulinde part 2. Phase 1 ewedde tugenda mu phase 2 ene ndemeredde kubanga abalala tebanyambyeko. Lindako kati abalala tebanyambyeko be twali tusuubira nti bagenda kunnyambako. Kakati ngenda ku kyakubiri kye seetaaga bannayuganda kunnyambako okuggyako abo abakkiriza mu byenkola ki byenzikirizaamu. Mwami Kyagulanyi gobeera eyo nange ngenda kubeera eno, omusajja tajja kulayira. Mu kino asabye kkooti ensukkulumu emukkiriza aggyeyo omusango guno. Njagala kutegeeza bannayuganda nti okuregisteringa omusango mu Supreme Court olina okuba nga olina ekitene ennyo $3 billion kubanga balooya essente ze bakozesa okufayiringa n'okunoonya obujulizi. Omusango guno twagutandika webback nga twakatandika campaigns to get evidence because we had most of the evidence naye tubadde tulina ze twetaaga. So ngenza okulaba nga kijja kuneetaagisa endala $5 billion $5 nga sizirina. Nengamba kanjeyo omusango obulamu bwange bisobole okusigala nga bulamu ate nsobole okumanaginga step eddako kubanga bwe banansiba Mwami Museveni mumanye engeri gyasibwamu abantu n'abatalina misango bwe bananteeka eruzira mba sijja kusobola kumanaginga kino. That's why I said let me withdraw the case then we proceed. Oba bali ne Mwami Museveni oba bali ku opposition side I didn't know. Oluvannyuma lw'okubanga okusaba kuno kwateekeddwa mu kkooti, wano abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu bayise enjuyi zonna okulabikako mu kwogerezeganya okwawamu okututte eddakiika 15 era ng'oluvannyuma lw'okwogerezeganya kuno Ssaabawolereza wa gavumenti Kiryowa Kiwanuka ayogeddeko naffe. The petitioners have filed an application to withdraw the petition. The respondents are required to file their responses and then get guidance from the court on how to proceed. So the court will give us a date for hearing the application after the processes have been undertaken, after we file our responses, and then the court can fix it. Deadlines on that? It has to definitely be within the 45 days. Would you file your response to the application? No, but everything that is done here in election petition is done very fast. So once the court tells you we're waiting, the court requires us to file our responses, and we're going to file responses immediately. What is the reason for withdrawing the petition, if at all you've gone through the application? Well, that is a matter that is still before court. I wouldn't want to write a judgment because the reasons that the petitioner gave must be determined by the court. The law requires the court to be the one to write the reasons, not counsel. Counsel, in my understanding, when the petitioner seeks to withdraw the petition, that should automatically work for the respondents. Yes. Yes. So should we expect an objection from the respondents
or should we expect it to automatically be? No, well, as you may realize, we file opposing the application, we file opposing the petition. So from the Attorney General's part, we don't intend to oppose. Oh, wow, okay. Wabula Kiryowa Kiwanuka ye mulugunyiriza Kasibante olw'okuggyayo omusango guno. Kyagamba nti omusango guno gubamalidde obuddeko n'ebikozesebwa. Of course, we put in a lot of time and work. We were ready for the hearing. If you were here the last time, we did make our arguments on the application. We filed voluminous responses to the application. So yes, we obviously will be affected. But at the end of the day, what we are asking the court to do is to dismiss the petition. So if the petitioner withdraws the petition, we can't oppose it. What do you ask for costs? Well, we are going to go and seek instructions from my office now. The Attorney General's team has to sit because I don't work alone. I'm going to sit. Bannamateeka b'akakiiko k'ebyokulonda ng'abadde bakulembeddwa mu Mwesigwa Lukuutana bo bategeezezza nga batakyewuunyizza Kasibante okuggyayo omusango guno nti kubanga baali bategeeza dda kkooti nti temuliimu nsa. We are not happy because we put in a lot of time doing research. Then as lawyers, we had expected a precedent because we had guided the court in our submissions on how to treat this application. And if this Supreme Court pronounces itself on the matter, then as lawyers and the country would get precedents on how such an application should be handled. But this one will not come because now, though the ruling was ready, it wouldn't be ready because the petitioner, the applicant, has drawn both the petition and the application. Otherwise, we are okay, and we shall wait for the guidance of the timelines within which to file submissions. No, we are told why the other process should continue. There are processes. We have to be formally served. It's an application. We have to be formally served, and we have to put in our responses. Then the court will appoint a date to hear the application. We are told that the date will be communicated later. Once as the Electoral Commission, are you going to ask for costs for time putting and? Well, we shall be guided by the Attorney General. Ordinarily, in normal cases, costs follow the event. Correct. Meaning, if you lose, you pay costs. But in these cases, we have some precedents which have decided otherwise. I would say these are public matter cases, public interest and all that. But we don't know. For us as lawyers, definitely we will seek costs, but we don't know how our clients will advise us. Kasibante oluvannyuma lw'okuggyayo omusango guno ayogeddeko naffe n'atutegeeza nga bw'alina enteekateeka endala okulaba ng'abakanya obuwanguzi bwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Basalawo court Supreme Court okuwa costs bamalira ebudde ne balawyers bonna bagamba bamaze ebiseera bingi abadde basula batunula bakola ku misango. Kakati ekya costs mukiwulirize. Nze ndi musajja abadde mu Uganda emyaka 47, nina emyaka 37. Mbadde ndi Munnayuganda amaze emyaka 37. Kyemmanyi bajja kunsaba bilioni 3.4. Neetangidde kugenda mu maaso kulaba nga tebansaba ssente zisingaawo bungi. Zonna ze banansaba nze n'ekibiina kyange ekya National Peasant Party tujja kwegattagata tutunda ebyaffe singa batusabe costs naye twasabe kooti ereme tujjako costs kubanga twalabe nga zijja kuba nnyingi singa tukkiriza application kubanga application yokka gye twabadde tusabye tugende mu biometric machines tulabe obululu babutranspallinga batya oba ebye balonda babituusa batya ku Tale Center kubanga mami abakama mukimanyi mwenna Bannayuganda timwabi abakama byarangira si byarangira si byali ebituufu. Twagenze okulaba nga ekyamazima kijja tukostinga ssente nyingi tusalawo tujjemu enta. I would like to thank Kasibante, the defeated president in question, for having seen far and had to come up with the concept of withdrawing. It was really, I commend you for that, the brilliancy, the idea, the focus, and not allowing to be used by self-seekers.
indeed, this is going to be a milestone to the regime, to the nation, to our dear president, to stay calm and focus on our empowerment, the eradication of poverty, etc., rather than concentrating on the minor things of there was damaging struggle in society while we are doing the elections, and hence we call off for either what can I call it, a rerun, or we are going to vote again. What can I call it? So first of all, like a church mouse, as broke as a church mouse, like Namyalo, you're poor as Namyalo, so you suffer because you guys you are going to incur costs, of which costs I don't know who would have bailed you out. But thank God, I heard that other political parties, the ones that contested against our dear president, that they were meant to fuel you with what? Necessary evidence, of which they disappointed you. Oh gosh, that is your opposition, that is our Uganda. Long live Museveni, long live the nation, long live Uganda. When I heard about Kasibante's comment, he was like, other political actors approached him and promised to back him up. Unfortunately, he was left hanging in balance. When you're left hanging in balance, that means you have to meet the bills, meet the costs, meet the defeat, etc. So he was smart enough. And he said, no, I have to do what? Maybe I have to withdraw, because he failed to back up his argument with necessary evidences from other actors and himself. Or he thought that maybe in the long run, many other people will come up to apply. They'll apply to rejoin the case or take over the case, of which bannamateeka abavunaanibwa mu musango guno singa banayanukula kusaba kwa Kasibante wano abalamuzi b'ekkooti ensukkulumu baakuddamu okutuula nate ssabbiiti ejja okubaako kye balambika mu musango guno. Robert Kasibante yasaba kkooti ensukkulumu ejjungulwe obuwanguzi bwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yategeezanga okulonda mu mwetobeka emivuyo egitagambika, okubba obululu, ab'ebyokwerinda okwenyigira mu kulonda, okukkiriza okulonda okugenda mu maaso mu bifo 1,000 n'ekitundu ebitaali